Hey. He's on record. Hey. He's on. It is the final channel, Be in the Know. Uganda jirabe duka onakolwalero investor tegede ntia dojja kujoga muntu wa dollar investor omujogere ne kubutaka bwe bagamba embo osobolo jisanga mukubo nojikuba naye kastewe ta kuchide wabu atawo store bandala nyo oyinza okwewunya embo jo wado kwatire jinja ne duka lwacha to kulune kuyimiride mu ensonge no yakatambi kano akatambula ngomuna Uganda alibu binyo mu China babade bakola kubo gera otegera bano ba investor naye ne wote baba ba investor nawo babera just bantu bali aho babuzabuza kubera ne ngudo ze bakola size ngumwe nyo size ngu sirwe rugudo rogama ati munnai omuzungu yakoze olugudo bo mu China kitono nyo kibatu singa ko era simanyi wa chi company zafe ngaba zimwe bandi bade sawe no be bakola ngudo nga zino naye omukulu ono supervisor abadde akebera omutindo gw'abakozi guli gutya omuzungu oba so muzungu manyi nange nalwala anti buli kyeru nkiyita kizungu omuchina n'akubaka fayiro olwi k'omufiriko ojoga wano oli Uganda teke n'enyoka n'emigere nali manyi abachina emigere gy'abachina gibeera mu firimu sebu nali manyi buli muchina w'omulaba wakwatiraka akuse naye sebo semanda Kadugala akubye omuzungu akubye omuchina muna asonyi wakatamirage kasanyu sizanyu kati no one mbada baje tulaga ndabira dalala je tulaga olwensonga abazungu bano yingira ku restaurant omuzungu najja ali omugogeze ne family yo yonna siboge nokulaba abayita bawaitress bonna bonna baddu se bagenze ku muzungu kama na ye ndi wano waka nalirowoze zaze mujja kumfa akonyo kuba muzungu oyo achara buchazi na agenda simanyi wacha abafirika tuline ekintu kyebaita inferiority complex eyo wola bakale enjeru kyovola bolusi no muntu omweru sebo yeyita nalulungi ninga just abamweru kiri nyo mubana abe Yerusa bwe Yerusa ako bwati sebo ne waba abadde nabbi jaye nyini sebo atandika okusoza bw'omuyita n'akumola lwakubala banga kale ekyuse kati afuuse wa bbeeyi kati tula tekyali investor kujoga muntu nabawaako akatambi nga investor ono yali wa Zimbabwe Zambia nga sebo waba ava kudduuka investor tayagala kutambula bamuvuga buvuzi ne bamugamba investor you will walk bamukajjukira I won't walk you will walk today investor kati nono naye investor yulu explain tojja kuyisa mu bafirika maso okuba olikeeru ate enze nno ate omuntu omulala akujoganga ne butaba buno obuchina egwange eddala likujogako naye si buchina at least ko omumerika naye ate n'omumerika talina kunjoga yani alina okunjoga mukulu sitegedde linnya lyo naye we bakugoba ku mulimu ojja n'enkuwa wano ku final channel ne ngamba erinnya lyo yone yakuba omuyindi n'amwewuunya mwana mulenzi akubye omuyindi simanyi oba banagamba mpromotinga obuchayi mu bantu naye omuntu ono akutte fayiro ali ku mulimu gwe kitegeeza munnyonnyole naye sebo okuba otya mu fayiro oluyolage nti nno buli kyayogera temuli magezi Bokat TV ogamba ki Oyo ayita Bokat TV sula sejonga Mwami nsiri ku Bokat TV mugendeyo mujirabe alina akayimba ano katera okuba omuyimbi mbadde muse naye kati akakubya remix tyomuchina mbadde muse naye teke badde munene mese bino byenjagala kati ogenda kulaba minister ye bamulonze Katumba Wamala. Nayo no yetajja kuvayo. Naye abakuwa minister mukazi. Twagala okunoonyereza. Omuvubuka oyo yakubye investor. Investor namunagani kiyono investor. Bamukubye. Ate najja yekiti naye
mwegendere uzobusajja buno bannayi akasajja engeri gye kagenze eyo kaba kudda na mundu seruganda obadotemye obadotemye kuba akasajja kalese ekiti nga kalagira ddala senga libadde fumu kabadde kali kusogga mu lubuto naye omuchaina nimbi Bokati TV nali manyi buli muchaina abali na mukiki boxing era nga omutya nnyo era ono kadugala kyankoledde takimanyi nze nalowoozanga buli muchaina abajja etiri oba kyakinolisi nalowoozanga buli muchaina abajja etiri oba bulusiri oba kyakinolisi naye bakubye omuchaina sebo ekitegeeza newe tugenda mu Olympics tusobola okukubira ddala omuchaina mu kickboxing naye ono kadugala akuba so se namukuba 1-2-1-2 akatambi nga emukalaba nyumiddwa nnyo simanyi kati njagala ompe ndowooza yo ekisooka bana abasajja nabo sibakitalo nnyo batutiisa lwa langi sibakitalo ngaye mwalaba mu colonialism eyo we yali abantu independent struggles we zaali abafirika we bagenda eri mu world war ne badda ne bategeera nti omuzungu akubwa batandika okusaba independence kati bulijjo abachina n'abayindi babonyaabonya abana Uganda okolera omuchaina oba omuyindi oba olabye naye kati ketulabidde ku ono tekyaliyo omuchaina oba muyindi kunjoga ntegedde omuchaina akubwa lwabweru talinaamu wadde era senga ndo lubadde lutalo tolaba nti China eti America Uganda ekuba China nkitegedde leero nti Uganda ekuba China nasiyogera President Museveni we yagamba muno baali bagenda kwegatta nga Afirika bakube France ne UN ngerumbye Gaddafi kati ntegedde kyali kituufu nakula bagamba nti Uganda ekuba America nga balwana ku by'okuttaka ngambi wakanya naye kaakati mbikakasizza mu butuufu Uganda ekuba China nga tulwana ku by'okuttaka mu by'okuttaka biri emizinga basobola okutusinga naye mu by'okuttaka magye ga kuttaka agakatonda mu ggulu nkirabyeko ng'omuna Uganda akuba omuchaina amukubye mu bikonde n'amukuba ne mu tteke tekyali mu China kunjoga mulekeraawo batiitiibya nti investa naye abamupakasi aze wano okutufera n'obuguudo bwe bakola tebuguma kwegamba mwana mulenzi simanyi gye nyinza kusanga kwebaza nandi kwebazizza olw'okulaga ekizampe nungi nti omuchaina waba kuyisaamu amaaso mu nsi yo muwerevo nze nkuwagidde naye simanyi oba tebagobe ku muli muganda wange nene we bagoba kiri okukera amagezi olina ono omuchaina ye mpakasi alina okugondera ffe bannansi sa ate bannansi gondera muchaina twakusasula sente zaffe zamuyi wa musolo kola luguudo era bwe tuba tukubuuza ebintu by'oluguudo n'okuba fayiro awo tukusse omunayuganda mulaba edduka sula ntegedde leero Uganda ekuba China bwe balwana ku by'okuttaka talinaamu wadda katono kati talinaamu gwembe ndowoozayo njongera kukujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamland Pictures 256 Mr. Frank ye simu gy'okuba Frank abandi baddewo n'okuba ekifaananyi kino mu butuufu kyandinyumye ne tukiteeka ku gundi ya Dreamline nga mu butuufu omuchaina akubiddwa naye omuchaina talina nkoona nga kikyasimbye mu ttaka kuba abafirika ffe tuba n'enkoona gy'osima mu ttaka naye no teke akubiddwa n'ateeka ennyondo ku ttaka oba ensuwa simanyi tesobola kuba zihuuku zino bakiyita kitege ku ttaka zirina kuba za luganda irize faino chano binde no emawokota ya teke amaut Hey. He's on record. Hey. Calma. He's on.